Mbuga tugenda kubata vya politics ne bachali hiyo. Tugenda kubanika. Oja tukulabe kubwererebu. Tola bantu weita wachitibwa. Tugenda kulaga kogo nti boy twajja kununula kwanga. Muve mwe byo byemu kukutebye kidongo. Mwagala tumanyira mwe. Gomanyi bachali bafebe tuziso. Yagala tumanyira gwe mpuga ne bachali. Yes, cool pro gen media abana banopu bakombye kwerima balaide atemwatu mpugono okumusomesa esomo oluvanyuma te olukuvayo natandika okwegana ensonga zokulya enguzi omukulu ono ate yafunye teke nga yekwasa ekintu kimu kwegamba atandise okwekwasa nti nupu eno ebadde evumirira nnyo Kabaka ndozo wulira yekyo kyekwasa kyatandise ofuna atandise okwekwata ku Buganda Kingdom mu bino ebigenda maaso mu ggwanga naddala oluvannyuma lw'omukwata nga alidde enguzi ey'obukadde ebitaano mukulu yeyekwata ku Buganda Kingdom nti be bayina okumubuulira ekisembayo so si ekibiina ekirimu abazze bavuma Kabaka kankulekere omukulu Jeno Gaddafi atemwatu akunnyonnyole ensonga zino ProGen Media era bana manya nti akozesezza gwe kuba mu akafaanani olw'okuba oyambadde suuti osazaaka tweke onyumye nnyo muloza mbu bana abalina enviiri ezitagadde ffe abalabika wetu tife babeboye eyo teke twagibuuka mu bubbi mulimu teke genda lwenda zonna twaziteeka wano mpuga gwe n'owa wesaanise mu suuti yo fete tuli bali abadongo be musiri wazambu ayambadde suuti ye yategeera tetugenda tambula nawe bwe tutyo ekyokuba wesaanise mu suuti kibaleetera okulowoozesa abantu nti mbwe bagezi era mmwe be balinamu essuubi kawaani be tulinamu essuubi tubamanyi kuba ffe tukimanyi bulungi nti paalamenti si gye tugenda okuggyamu obuyinza bwe twagala si gye tugenda okufunamu eddembe tugimanyi weeri kyovula babagambye olekulire mu kafo tulaze nti olina omululu mungi nnyo n'akafo tayagala kukata kale kituufu kasigaze kyogamba Museveni bwe twamuwangula ekifo takiriimu naye ngoloza tetumulaba yo waloza Museveni takimanyi nti mutemu takimanyi nti mubbi yali azzeeko nakkiriza nti yabbye kati gwe n'oba onojja n'ontunnyonnyola afe tubamanyi gwe oba obadde osobola okubeera simaati bw'otyo ng'ofera kyogamba Museveni asobola okwesiga nga kukozesezza n'ofeera n'omufitingira abantu nadda newe n'asimba akagunagana ekimpuga kigezi egere ekyana ekyo bwe kibba abantu tasobola kwesiga ekyo ndisiwa 100% kuba ofeera tulaba gwe tulaba obwa simaati bw'okola kikuleetera n'okulowoozesa abantu b'e Masaka era bantu ogenda balaba bakuyirawo omubiri eyo e Masaka abadongo gye bali nalaba ne bamukadde eggulo ssebo bakulinamu essuubi kuba Buganda yabateekamu ssente nnyingi naye tewaliwo mulembe gubonyezezza wa Kabaka nga mulembe gwammwe mwagala tandika kulowoozesa abantu nti Buganda nkoba za mbogo bwebo mwagala kutuukiriza kali akaŋŋombo ke batuteekako abaganda bankwe taata w'abaana tetuli bankwe ffe tumanyi kyetwajja okukola njagala obeere wakitiibwa ttaano ng'oli wakitiibwa ebyo bye mwambala obusuti n'okalubaze to nabyo tugambayo just njagala omanyi ffe bye tuliko twagala nsi yaffe teri kirala twagala kununula ggwanga lyaffe live emikono gy'obuwambe tufula baagala tutemaatemamu bakutukyaye ne bwe kibanga okutaasa uganda just kukyawamu tujja kukyawampuuga naye tulaze omululu nti n'akafo gwe ekizibu kyo kafo kale akafo tukakulekedde tetukukakana kasuulawo kuba wesiffe tugenda okujja essuubi tukugezesa kuba mu akafaanani singa twali twakuwa ekifo ekinene ekitegeeza gwe osobola okufuuka ne dikiteeta omanyi katonda alina ebintu by'aleeta bannayuganda nze kambabuulire oyo musajja tubadde tumulabamu ebintu ebinene ebisinga n'okubeera kamishona ebisinga n'okubeera akulira oludda oluwabula gavumenti kuba mpuga abadde wakabi naye katonda buli lwabaleeteranga ekintu n'agezesa omuntu mubuukenga mpuga akugamba siwaayo bwa kamishona naye ng'ekisanja kisigaddeko bbanga ki bannayuganda tumanyi bwe tugenda okukwata obuyinza mpuga oba akafo akasigaziza akasigazi ekikulu ffe kutegeeza bannayuganda bamanye bangi gye bali bangi be twakolera mu bululu naye Masaka waliyo abakyala eyo be nabeereramu na wano mu Wakiso umanye mu bbi
Masaka neera umani ya mpi. Na vera mkaluruke. Yaja na wa independent. Katiba muwade kadi. Kwa tuwa wagamba muoyo mchala kadi. Kwa na vera yondo za wichi nga mmeka. Kugulao ni nenetu. Nenetu olola Masaka yena. Egombo lorezi mkora. Ngantuka wana, tuka wana kubana. Nesi musisika na angako. Nwe wakiso ni nawe na imi nila wane mugamba. Tewera viranga. Abantu wano. Wabajukira jakuda ya jukire. Niola wantu mwagala tutamia politics. Na efe tumanyi. Kubana alimu wachi ya mani wechi alubu. Mugamanti umula. Kulaga politics mubinyo. Nebo mugamanti muumule. Tamuvako. Na gamba dayo tunulire familia ye wama. Otunulire na yeri yeri mbiyo bufuzi. Ulabe uwe nja ule. Habali mbiyo bufuzi bala vikabulala. Na mumuli balala. Njagala nyomu utuwa gamanti politics mubi. Na dalamu wabavubuka habali yeyo. Politics wabera mubi, soko gambo ya gamba anti mubi. Mugambe umura. Wabula nari mchifakula gata chitaa, nebobo mkwati demububi. Gomanyibu oba wakede kunyakula simu, omanyibu looza wanabanya kule simu chechizibu. Neko oba wakede nyakula simu, bukade vitano, omanye simu zobo nyakude gwempuga kustuiti. Singa wakubi muna akago, kaba kulabisiza ne mukamera. Era muletera abaana okubala owozesa gwanga nti bana abanya kule simu kye kizibu kye gwanga nego bobo osobola okugabana miliyoni bitaano nenga nazo zekalizaamu olaba kuba twakutuma kuteeseza gwanga so kuteeseza gwe nga gwe famire yo mwana mubeeremu mwenna bobo manyi otagala twajja nunula gwanga tugenda batamya politics mwe mujja natuuka mu muddukemu ebyo bye mwali mutulimba gwe Museveni yajja okwata obuyinza sebo ya